Onekedde mu bulaka. Nekedde mu bulaka munaye ennaku zino tolina kwambala byeru. Biri mu dduka. Lwaki? Birimu n'okukuyuza essaati. Ennaku zino bizibu nnyo ebintu bikyamu nnyo. Ennaku zino bibi nnyo. Era ntwala okusaasira n'okugumya bannayuganda nti tugume. Kimu kigenda kuggwa. Ennaku z'omwezi 15 kimu kigenda kuggwa. Omwezi 15. Naye muyimbi munno Walukaga bamuwandudde. Kibi nnyo ekyatuuse ku Walukaga naye obwo bubonero bulaga butiitizi. Ate nze bulijjo simanyi buzito bwa Walukaga. Naye namaze ne mbutegeera nga ate bamaze omukyankalanya mbu talina mpapula. Obeera otya meeya buli omu yakoledde abantu. Nze ntera muyita namusomesa akoledde abantu ekiraga mbu nno muyigirize. Walukaga oyo amuyigirize bya ddala. Naye nsaasidde nnyo bano bakyali baffe abaddidde politics ne bamuteekamu embeera embi. Era waliwo gwe bampeereza akagato gwe katuuse. Ne baŋŋamba nti yeyaguliridde. Sente zijjako bamuganda wange osaaga. Muzeeyi sente zigenda kukoma. Zino kyannumye nnyo. Paka kati kikyannuma. Kikyannuma nnyo omuntu okusanyira ku budde ku budde. Baka kibwa Walukaga nye ng'omuyimbi kwaka. Kisobola mu abubaka. Kubanga abwe gavumenti Walukaga iza musajja muyigirize abaddeko meeya. Obumanyi bwabumanyi. Obula kyensobola omugambamu ekintu kimu. Stay strong. Teweerabiranga Walukaga buli woba webase bwoti. Jukira ekintu kimu mbu people power, amaanyi g'abantu. Ekibi omuntu ali mu high court ate ali mu musango ataasa omusango ate mbu yagubba ate agubba ate era yagutaasa. Twafuna dde obuzibu kuba lwe twasembayo waliwo omuntu agenda kaluka nalukoola akabbibwa akalulu ne bakabba bulodidde n'ensi eraba nalukoola. Ekibi bannaye wano wetulaga muntu takyaswala tewakyaliwo kuswala mutusonyiwe. N'abakola ebintu bino tebakyaswala abaana baabwe tebakyabalaba. Omuntu akola ekyo ekintu naye ng'ate ayagala kalulu k'omu busiro ng'ate ekintu ali mu kikolawo mu busiro. Sikitegeera oba kati okutegeera oba nze ategeera empola nti omuntu ajjayo munne wa mu busiro. Oli mu kulwanisa bagenda kukuziika awo tetunnatuukawo kale. Tetugenda tuuka ku kuziika naye munnange abo be bantu wamma ssaawa Walukaga. Njagala afazaali lw'oliddamu okuyimba akayimba oyimbe ku kisolo kye bayita omuntu naye beera ku luno specific. Ensongera ddala ogambe ekisolo kino buli muntu ategeera ekisolo kino. Ssaawa Walukaga teweerabira abamu ku ffe tuli naawe in everything, in every sector, in every theme. Kuba tebakulimba naawe obaddewo. Walukaga obaddewo nnyo. Walukaga osaanidde ebimuli. Let Walukaga shine.